Tewali mugagga ageya mugagga munne, bamufuna mpola be bageya abagagga. Nakubuulira nga bwe yasaddaaka naye nga mu famire yabwe temuli mwana yali abuze. Nakubuulira nga bw'alina amayembe wojja ge gabuzizza ezize. Nakubuulira ng'oyo bwabbye abantu okubamalawo naawe babbe. Nakubuulira nga bw'ali omufere wojja baali bamufezeeko. Obwo obulamu bw'abantu gyebali, naye bwe tunaabawuliriza tetugenda kukola. Ate sabanga nnyo Mukama akuteeke ku eryo eddaala. Bw'oba tonnatuuka ku ddaala eri abantu okwebuuza gy'ojja ssente, nga tonatuuka ku ddaala eri abantu okugamba nti ezo si zizo, nga tonatuuka ku ddaala eri abantu okugamba nti obba nzibe, nga tonatuuka ku ddaala eri abantu okugamba nti waliwo eyakuwadde, nga tonatuuka ku ddaala eri abantu okugamba nti oli mufere tolina kye waakoze, nga tunatuuka ku ddaala ery'okusitula ennyumba abantu ne baga nti aa eyo tesobola kuba yiye, sha naawe leka. Mu bulamu bw'ensi no tusabe Mukama atukozesa ebyamagero tufuuke ebyokulabirako eri abalala. Era nze byensaba Mukama, Mukama nsaba onkozesa ebyamagero, nsaba onteeke mu ddaala nga nkola ekintu abantu ne bagamba nti ekyo si kya lugonvu. Nze wensaba okutuuka. Tolina kyogenda kufunamu era tewali kyamaanyi kyogenda kweyongerako abantu nga bategedde nti eryo ettaka liryo, ng'abantu bategedde nti eyo kampuni yiyo. Leka abantu babiwa abalala naye nga ggwe okola. Naye mu byonna, mu byonna, nga tujjukira gye twava, nga tujjukira ebyafaayo byaffe, ng'ojjukira nti abantu boogedde, abantu tebabasirisa na bigambo, babasirisa na bikolwa. Omulimu tojja kubeerako gwe, saba Mukama akuwangaaze. Abantu bangi bazadde bammwe babonaabona, bazadde bammwe boogera ebitakwatagana kubanga batambula nnyo mu malogo. Mwewala amalogo. Abantu bangi muli baavu, musi tewali mulogo agaggawala. Osiraanya omulala naye naawe neweesiraanya. Gyokoma okusiraanya abantu abana, abamu beetambulira, aba ne batambula ne Katonda, baagala kuzza ddogo giryava. Be bantu b'osanga nga batambula boogera. Era nze abantu bangi bensanga nga bawoza bandoga, oluusi tewali abayamuloga, amalogo gabaddira. Muyina abantu, muyina abazadde bamwe nammwe bennyini mulowooza nti obugagga bugenda tutambulira mu malogo. Buli akuyita kuno oyagala okumusiraanya, ate busiru bwabwe tebanoonya ddogo libasembeza ku abo ababasinga, banoonya liwanulayo abo ababasinga. N'owanulayo ono, n'owanulayo oli, n'owanulayo oli, waakawanula bana, waliyo atawanulikika. Ojja muwanula abeere ng'atuuka wakati akulaalire, ojja tandika okulogootana. Nze nkubuulira, obugagga si ddogo. Obugagga kukola, obugagga buntu bulamu, obugagga bwesigwa, obugagga kutya Katonda n'okumukkiriza nti Katonda akola. Njagala otwalemu seconds nga 10 ofumiitirize gy'ovudde. Ddala siwala, oli mu Kampala wano, naye jjukira gye wava, jjukira ensoma gye wasomamu. Lwaki tosooka ne weebaza Katonda nti Mukama atukoledde ebyamagero? Eyo mu kyalo gye wazaalibwa Mukama agenda kujjayo. Gwe yazaalibwa nga mulomba bulombi, ng'omunnyo temwewula, naye nga musaba musabe, nga temulina kibiri.